na mchondo cha wala wabagala okudda ku butaka bakukomezebwawo. Ye yaliko minister w'abaana n'abavubuka kakano mwabuzi wa president kubyabaana w'ekitiibwa Florence Nakiwala Kiyingi asabye abagenda okukola okuyita mu makubo matuufu bewala okufuna obuzibu obufaanana butyo. Amyuka senkulu w'ekitongole ekigatta kampuni ezitwala abantu ebweru ekya Uwera Haji Ibrahim Bogere yebazizza gavumenti ya Uganda olw'okubakwatirako ne basobola okuzza ky'otalimye Agnes ne Banayuganda abalala. Bakansala abaali bakiika ku disitulikiti y'e Kalungu mu kisanja ekiwedde basatira olwa lipoota yasaabalirizwa ebitabo bya gavumenti ebaani senti beepe n'okuwa omusolo. Omusasi waffe Nsubuga Musafaluuka atuwa ebisingawo. Bakansala bano basinzidde kwa Iconi City mu kibuga Lukaya mu lukiiko olutegekeddwa ekitongole ekirondoola obukenuzi n'obulyake ki Anti-Corruption Coalition Uganda ne National Democratic Institute abakulembeze mu district eneye Kalungu n'abakozi ba gavumenti mwe babaweredde lipooti eya Auditor General erage engeri district ye Kalungu gye yakolamu mu mwaka gw'ebyensimbi ogwa 2022-2021 nga lipooti eno eraze nti mu mwaka gw'ebyensimbi ogwo bakansala ku lukiiko lwa district ye Kalungu abaliwo mu kiseera ekyo beepe n'okuwa omusolo kyokka kino kitabudde abakiise bano ne bava mu mbeera era bano nga bakulembeddwa Musega wa James akiikirira abaliko obulemu saako Kalyango Charles Mwanje ow'abakozi ne Nanyanza Irene Mwebe kansala akiikirira ekibuga kyeruka ku lukiiko lwa district ye Kalungu bategeezezza nti district yabajjangako omusolo gwa 3/10 bwe batu ne bagamba nti tebajja kukkiriza kubasibira bwereere bwe batu bakansala bano batadde district kuninga ebarage omusolo gwe yabajjangako gye gwalaga twagala ajje atukakasa sente okusinza ku kino kye tulina eno matter of public concern tujja kugamba musajja wange yagera rawo mulawo wangu wakalunga kanani ogera omugambi tafe soko za tulini emilioni 10 ogera obasa nzo mtu amejja kutandika huko ku savinga kanani ya bire safe muga musajja kidaka kumeonga ina amani. Mu mwaka ogwo kitegeerekese nti district ye Kalungu yazzaayo obukadde bw'ensimbi 16 nga zino teyazikozesa ate mu byenjigiriza alipoota eraze nti mu kuzimba essomero erya Lukaya City Secondary School ng'ennaku z'omwezi 16 December 2021 olunaku olwe lwatuukiranga ebimu ku birina okubeera mu ssomero lino tebiriimu kyokka amyuka akulira abakozi ba gavumenti mu kitundu kino eky'e Kalungu Musoke Fred ategeezezza nti obuzibu bwava ku muggalo ogwaleetebwawo ekirwadde COVID-19. Wewale Nsubuga Muzafaru. Ombaka wa government mu district ya Bakomezedwawo Jenny Francis Kagaibanda alabudde abakozi ba government kugombolola okukomya okuyingiza ebyobufuzi mu nteekateeka za government ezenkulaakulana. Omusasi waffe Mubaraka Sebufu Junior bino yabirina. Ekyo kiddiridde ensisinkano biri RD Soyo ze yayise okusinkanirako abakulembeze b'amagombolola okuli egombola ya Butengalulo Butenga Town Council ne Kibinge okwongera okwekuba mu ttooki n'okubanguka mu nteekateeka ya gavumenti eya Parish Development Model kyokka ebutenga kimubuuseeko bw'asanze nga ku bassentebe b'ebyalo abali eyo mu nkaaga waliwo bassentebe nga 20 bokka ng'ate bassentebe abo kusingako bassentebe b'NRM ab'ebyalo agambye nti ye tannayita ku nsisinkano ya NRM yayise nsisinkano y'abakulembeze bonna era bw'atyo n'anenya nnyo ow'eggombolola okusosola mu bakulembeze bw'atyo n'amulagira awandiika alipoota entongole ku ggombolola ye ate addemu ayite olukiiko olulala. Era gwe obadde olina okuwandiika alipooti n'ogiwa mmeeyo n'agisoma ne mmanya nti eggombolola y'Obutenga esalagana n'ekibinge esalagana n'emasaka mu ripooti yo olina okubeeramu ne bassente b'ebyensimbi nzibo nango bamanyi olina okubeeramu n'abakozi nina abakozi 10 ono yakola kino kakati bw'owaali gisomye ekifaananyi ky'abakulu bano be twayise kiba kimaze okuvaayo ng'obudde buki bukyali. Webali Mubaraka Sebufu Junior banaffe n'ekyo ge mawulire ag'essaawa eno tunaddiŋŋana edda.